Omusambi Moses Waiswa amalirizza ebyokwegatta klabu ya SuperSport United mu ggwanga lya South Africa ng'ava klabu ya Vipers mu ggwanga lya Uganda. Moses Waiswa ng'aweza emyaka 22 egy'obukulu akafiira atandika klabu ya Vipers wabula we yavaako n'agenda klabu ya Vox United n'akomawo 2017 klabu ya Vipers okutuusa kati waba abulidde. Kigambibwa nti omusambi ono okuva klabu ya Vipers, Vipers efunye emitwalo 5 egya ddoola, wabula omusambi Moses Waiswa afunye emitwalo 3 egya ddoola ku sayininga busayininzi, so ng'ate endagaano ya myaka 6 miramba ng'abasambira akapiira. Kigambibwa nti omusambi Moses Waiswa wakufuna milioni 18 buli nkomerero ya mwezi wali mu ggwanga lya South Africa ku klabu eno eya SuperSport United.